Now, I am sorry, I am going to refer to the Kabaka here. It is high time Ronald Muwenda Mutebi, Kabaka of Uganda, applied common sense to the way things are done in this country. Mutebi is key in the governance of this country. Yes. Wankizo mkudukanya obwa Kabaka bwa Buganda muki. Naye tayinza kungamba nti Mutebi abeereeyo. Abuganda ne bakola ebintu eby'ekisiru. Ne bituuka n'okuvaayo ku mikutu gy'amawulire ng'ali mu nsi. N'atakomako ku bavubuka be. Kitegeeza nti waliwo ekkobaani makkati ga Mutebi n'abavubuka be okudobonkanya Obuganda. Tutajja n'okukkiriza. Kikwoleka ki emyaka gyonna? Mu nnaku entono ennyo okuva kati nja kukunga nze abataka b'obusolya. Abataka b'obusolya balimu abantu 35 okuva Kabaka gwe bayita Kintu Nabakka paka Kabaka Daudi Chwa. Ezo family ze zitambuza ki Obuganda. Nja kukunga abalangira bonna. Tujja kuteekawo embeera ejja kufosinga Mutebi okuba teyeekwese. Kina akirinde ng'ambaga kuba nkisobola ate naye amanyi nti nze kisobola. Mutebi, we should grow up. You know, for us we are younger than him. Bino ebintu byenjogera Kabaka Mutebi yandibadde akola ki abyogera. Lwaki nze ebintu alina emyaka emitondoko ku ggwe sobola okulaba engeri gye babiddukanyamu mu bufu bwabyo. Mulangira tofunangako mukisa kusinkana beene ku nsonga eno? Nze njogera ne Mutebi at a very personal level. On some days he's sober. Era akubulira emyaka naye abo baba bakolamu ensobi. Naye ebyo abigamba ffe mu private. Mutebi bwe budde aveeyo mu public atunnyonnyole okutegeera kw'abantu yateeka emmengo okukomawa. Mulangira, you sound threatening. I am not threatening. No. You're sounding threatening to the Kabaka. No. You see, the Kabaka is your Kabaka. Yes. When I'm talking to Ronald, njogera no Mulangira, nga njogera no Mubejja Mpoloko. Yes. Kabaka abawa mmwe. Yes. Kabaka waffe abeera Ssaabalangira. Is our tola head. Kati Ronald tuli ku level yemu naye bwe tuti. Abeera Kabaka eno mummwe. Era y'ensonga lwaki wabeereyo n'emikolo gyammwe. Abamu ku ffe tetubeerayo. Yes. Kubanga alina ku addressinga issues zammwe afuga mmwe. Naye ffe eno is our equal. And we are talking to him at that level. If he feels he's aggrieved, galitogera bitu bimukosa atope wa Ssaabalangira. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi gye babaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze. Enamba yange yeno eri 0701763711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu biza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weesiimye mwattu oli wa mukisa okukira abalala. Omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikuddwa Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana. Ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa, apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America wamu ne Canada. Okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo, property management n'abasaveya abakugu abataakufere. Twekwate ku nsonga zonna ezekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo. Kati pazo y'eby'ettaka ebadde okukaluubiriza egonjoddwa bw'okwataganye naffe. Tukubire ku noti 703 noti 79 oba noti 773 noti oba otusange ku MT House omwaliiro ogusooka room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Tukyalireko ne ku website yaffe www.brandpro.co.uk.
.ug. Brand Pro Property Services Limited, tutuukiriza birooto. Uganda ey'enkya. Kale tubaaniriza nnyo abali ku Investigator TV Uganda ey'enkya n'emikutu emirala. Nze muzuko wa Gabunga Moses Wamala. Tuli mu Mengo Buziba Special Edition. Yes. Tugenda kubeera nga twogera ku nsonga ez'ettaka mu ggwanga Buganda. Tujja kusinga nnyo okusimba essira ku ttaka ly'ekaazi. Ekaazi wabaddewo embiranye wakyaliwo embiranye empitirivu nnyo. Episodes zino tuzinga tuzikola mu Mengo Leaks, Mengo mu Buziba. Era it's just a continuation eya episodes zetuzze tukola. Balamusizaako mwenna gye musinzidde okubeera nga mutugoberera amakya olw'eggulo akawungeezi ettuntu ly'olwaleero. Era mwebale ku subscribe nga bagoberera emikutu gino. Atannaba ku subscribing, do please consider subscribing tusobole okubeera nga tutambula ffenna. Kale lwaleero ndi abategeera olulimi buno obulungi ennyo e Buziba. Ndi ne bassebo. Okay. Sirinaako mukyalo olwaleero. Na omulangira n'omumbejja. Era bassebo mbaaniriza. Weewaawo. Ku mukono gwange guno eno ye omumbejja Farida Mpologoma, ye muwala w'omugenzi George William Mawanda. Nkwaniriza nnyo ssebo omumbejja. Weewaawo. Ate ku mukono guno ndina omulangira Juuko. Yes. So nawe nkwaniriza nnyo. Ensonga z'ettaka wano ku Investigator ne tuzidda mu Buziba. Yes. Nga bulijjo etera okubagamba ffe tubawa information enkusike abanje batayinza kubawa. Era mu buufu obwo mwe tutambulidde leero okujja okunnyonnyola ensi eno kumalewo okubuzaabuzibwa okuliwo. Yes. Okugenda mu maaso nga kutambulizibwa ebitongole by'empuliziganya eby'enjawulo okusinziira ku eyo information gye babajje Mengo ew'omukulu Charles Peter Mayiga ne banne. Sanyusa okubala bannange. Kale ettaka ly'ekaazi eryogerwako ababadde batagoberera oba nammwe abazze bagoberera bawako puyambo katono nnyo. Ettaka lino lyerimu ku eryo yes eririko embiranyi mu ggwanga Buganda. Era block 273 plot 5 ekaazi Wakiso district lisangibwa along Lake Victoria. Era abagoberera just kilomita 12 zokka approximately okuva ku Entebbe Road. Yes. Ettaka lino lyaweebwa aba scout okubeera nga bakolerako emirimu gyonna n'okusingira ddala camping oba bu scout nga tebalina kubeera nga baligabanya mu subdivision. Ettaka eryo lyabaweebwa Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri. Era wetutuukidde olwaleero nga lifoominga wojjuka endagaano y'olwenda lifoominga ku square miles esoba mu 350 ezaaweebwa ya Kabaka wa Buganda era neriwandiisibwa mu 1923 wansi wa Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri so singa private owner. 1938 Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri yawaayo ettaka lino eri aba scout association yaabwe the Uganda Scouts Association for Scouting and Youth Development Activities. Ng'era yali abawadde liizi ya myaka 10. Ku myaka 10 emyaka 10 bwe gyalina okugwako oba mu ndagaano singa emyaka 10 giggwako abascout bajja kusigaza eka 10 wansi wa mile tenure. Ate eka 2 zidde mu basika ba Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri. 1948 liizi wansi wa Buganda Kingdom obuwa Kabaka bwa Buganda Ssekabaka Edward Mutesa owookubiri yalizinga oba yawaayo ettaka lino ku liizi eri abasikawutu emyaka 49 strictly for camping purposes. Yes. Ng'era
kyali kikanyiziddwako tebalina kuliwaako liizi muntu mulala n'okuligabanyagabanyamu oba okulitematemamu. Bwe twajja mu 1967 ne wabaawo ebyaliwo tubijjukira bulungi nnyo n'ebyaliwo mu 66 okulumba olubiri obwakabaka ne busaanyizibwawo oba ne buggyibwawo. Ettaka eryo ne liconfiscatingwa ne liwambibwa gavumenti eya wakati ku mulembe gwa Apollo Milton Obote era ne lidda mu Land Commission. 1993 obwakabaka bwaddizibwawo ne lidda eri abantu abalina okubeera nga baliddukanya oba balina okubeera nga balitambuza. Wava ndowooza n'okuva ddala eri mu 6 wano embiranye weeva olwaleero nga Buganda Land Board egamba nti ettaka lyayo. Kati embiranye ezo oba okusika omugwa okwo kuzze kubeerawo emyaka gyonna n'okutuusa olwaleero. Mu Maaci w'omwaka guno 2025 State Minister w'ettaka Sam Mayanja yavaayo n'akirangirira nti ekyapa ekitudde ku ttaka eryo kye bagamba nti ekya Kabaka kyali kikyamu era ye ng'asaba kkooti ekisazeemu saako n'okulangirira nti Buganda Land Board ediregisteringiwe oba eggyibwe mu kyapa kya gavumenti olw'ebintu byekola ye byagamba nti tebiri mu mateeka. Kale bingi nnyo byenjagala okusookerewa mulangira okunnyonnyoka ebirala ebyafaayo bye sitamentioninze wano history w'ettaka lino eriwerera ddala kumpi square miles 16. Ebyafaayo eby'obuzibwa ng'oggyeko bino ebitonotono bye biriwa mulangira. Kati ettaka ekirungi teriisenguka, oyinza kulipakira mu ssanduuke n'olitwala. Naye obwannannyini bw'ettaka mu Buganda bulambikiddwa okusinga ebitundu ebirala byonna ebiri mu nsi eno Uganda. Kale ettaka lyetwogerako lyali square mile 18 ne 6.65 of a square mile. Ettaka eryo lyawandiisibwa manya ga Kabaka Daudi Chwa ng'omuntu singa ettaka lya Buganda. Kubanga teryali part of the crown. Ojjukira nti Buganda bwe yali bagigula protectorate, crown yalinanga ekifo mu Buganda bakiyitanga Old Kampala. Era abo we wasooka okubeera ettaka erya crown erigwa mu crown eryandibadde ng'ettaka erigwa mu gavumenti. Kubanga crown yali efuga Buganda n'Obwakabaka. Obwakabaka bwakizuula nti bwakyali kyankizo okwongera ku crown ettaka. Kati ku mayireezi 18 ne 0.65 over 18.65 Ssekabaka Daudi kye yakwata mayireezi ne bazikonvatinga to crown land. Era ezo square mile 2 Obwakabaka bwa Buganda bwe zirinako obuvunaanyizibwa. N'akwata square mile 16.65 eziba registered mannya ge ng'omuntu kye bayita residue by balance. Wali ettaka n'akwatako eka 12 esudde ku kyalo Kaazi n'azaloketingira abasikawutu mu bupangisa era ebiwandiiko byazo weebiri. Omuntu yenna akayanira ettaka ng'amanyi amateeka nga bwe nsuubira nti abavuka b'Emmengo balina okuba nga bamanyi amateeka. Toyinza kuleminga ttaka nga tulina biwandiiko byalyo. Olina okuba ng'olaga nti ekiwandiiko kino kyekimpa ettaka lino. Ebbanga lyonna baagala nnyo okusasamaza abantu nga boogera ebintu nagalaale nga tebaleese biwandiiko byabwe. Ettaka biba ki? Biwandiiko. Okumala ebbanga eddene ettaka lye twogerako Ssekabaka Daudi Chwa yali lizinga yawa obupangisa abasikawutu eka 10 mwanga ye ng'omuntu n'akwata ettaka lye n'ali lizinga abantu be bayita abasikawutu
ensonga ki lwaki yaliriisinga abasikawutu obudde obwo. Omuntu atali munnansi wa ggwanga lino yali takkirizibwa kuba na ttaka under freehold and mine, ng'asobola kuliisinga ttaka under the Crown Lands Ordinance 1903. Era mu buufu obwo Ssekabaka Daudi kye yaliisinga ettaka lye Mbuntu naliriisingira abasikawutu. Naye Mengo kyeyita bannyonnyola kye kino wammanga nti mu Crown Lands Ordinance 1903 buli walinga ogenda okupangisa ettaka wali weetaaga okufuna consent ya gavana ne consent y'olukiiko. Era y'ensonga lwaki liize eyo gye mulaba erina akakwate n'Obwakabaka bwa Buganda. Lwaki? Kubanga omuddugavu yenna eyaliisinganga ettaka lye erya Mayiro tebamusasulanga ssente za mpeke, bamusasulanga nga bayita mu nkuluze. Enkuluze ebeera Mengo. So liize zonna eziri ku mataka g'Abaganda abaaliisinga amataka gaabwe eri Abazungu, ojja kusanga nga ettaka lyaliisingibwa Bwakabaka bwa Buganda naye tekirifuula ttaka lya Bwakabaka bwa Buganda. Ekira kye njagala ensi etegeere, buli ttaka erina FC, weetaaga etwogerako liri FC 18454. Ettaka lyetwogerako bali registeringa under the Registration of Titles Ordinance. Era erina ne provisional certificate number. Ettaka erina provisional certificate number lirina obusinziro mu tteeka baliyita chapter 228 Land in Buganda Provisional Certificates 1922. Yetteeka eryasooka okukuba ettaka ly'Abaganda bonna, kubanga ettaka tebali kubira bwereere. Mu 1896 Kabaka Daniel Basamulekere Mwanga Mukasa Kiwamirembe Kiwanuka, Kabaka wa Buganda, taata wa Daudi Chwa, yasasula emitwalo gya pound emitwalo 18,905 Abazungu bakube ettaka ly'Abaganda bonna, okuva ku Bwakabaka, abaami n'abantu bonna abali mu Buganda obudde obwo. Abantu bagenda bawudiisa bannaabwe bakuba ettaka, abakungu n'Obwakabaka ne butwala ettaka ly'abantu. Tewali ttaka ly'abantu lye baatwala. Buli muntu eyali mu Buganda obudde obwo yafuna ettaka. Era ayagala okuwakana kino kye njogera, waliwo family eri Gomba evaamu Abanyarwanda babayita abantu eyafa, taata we bamuyita Siira. Mu 1908 Siira jjajja w'abantu eyafa, family evaamu nti eyafa. Ettaka kuli President Museveni Egomba, Siira ettaka lye yali Munnarwanda, ettaka lye baalikuba ku kiragiro kya jjajjaffe. Kati evidensi egamba ngu abantu ffe twakwata amataka g'abantu ne tugakuba amannya gaffe, abantu bawuddiisa bannaabwe. Ekira kye njagala okubategeeza nti population ya Buganda makkati ga 1900 ne 1961 yali teweza abantu miliyoni 6. Y'ensonga lwaki olaba abantu abaliwo obudde basobola okuba amataka gaabwe mu Mayiro. Era bwe kuva kiri ekintu kye bayita Mayiro Register Volume. Kati n'ettaka lyoyogerako liri MRV, Mayiro Register Volume 269. Folio 25, folio yandibadde nga block, FC 18454, liri personal land for Daudi Chwa. Akawaida akensiziramu okugamba kino, kawaida namba 7 kali mu tteeka baliyita RTA Cap 205. Waliwo ebintu ebimu bye batabagamba. Registration of Titles Act Cap 230 ne 240 size zisoose mu Buganda wa. Waliwo etteeka baliyita Registration of Titles Act Cap 205 lyetteeka lye baakola mu 1922. Era etteeka eryo mwe muli obusinziro mwe bawandiikira Mayiro z'abajjajjaffe bonna. Obudde obwo bwe bakubanga Mayiro bagigazeetinganga banabe emmenga abakompuleyininga nti balina ettaka lyagwawo gazette record yaabwe. Kuba bino ebintu Minisita Sam Mayanja bye yasinziirako yafuna gazette record. It is supported by Chapter 81 of the Laws of Uganda. Nafuna PC record. It is supported by Cap 228 of the Laws of Uganda. Jinagambe Land in Uganda Professional Certificate 1922. Nafuna record. Area FC title. Those are the German FC title. Abantu bagirabeko. Baba udisiza nnyo.
kati ekyapa kyomugenda nakusirabako ekittaka ekyo kyetwogerako kyekaazi kyeneetaaga ekyapa kya Daudi Chwanguntu kyekino ate kino ekyapa si bye bino ebya papa ebya bulijjo olaba certification eno certification gyolaba emabega wano eno eriko eno eva mu National Archives UK records zino lwaki ziri bwe ziti mu 2014 omukyala gwe bayita Sarah Basangwa Kurata yaddira ebyapa by'abajjajjaffe byonna ebigwe biti ebya MRV n'abiwamba era yensonga lwaki bugenda okukebera ebisinga ebyapa by'abajjajjaffe tebiriiko ku system. Sarah Basangwa Kurata okumala ebbanga ddene abadde akolagana n'abavubuka ba Buganda Land Board okujinga ebyapa ku mataka g'abantu. Kale ekyo ekyapa kye bagamba ab'Emmengo kye bayina tekirina kakwate na kino ekyapa ekiri origin. Kati ate etteeka erifuga ettaka mu Buganda ligamba buli kyapa ky'oyina olina okuba ng'osobola okunnyonnyola ennono yaakyo okuva we basooka okkuba ettaka. Ebagiyita effect 68 of the RTA cap 205 cap 230 cap 240. Kati ssebo kuno okuba nga tekuli transfer egamba Kabakufu Buganda ndowooza ekyapa okiraba kiri clean. Kuliko bulobezi encumbrance y'abasikawutu ne sailing club obwakabaka bwa Buganda ettaka lino lyali gyabo. Land, we don't own land by assumption. Talking about matano land ettaka lifuuka nedda kangirira abantu. Yes, Uganda Registration of Titles Ordinance, Certificate of Title, Mile Register, Volume 269, Folio 25. Description of land. All that piece of land delineated and aged red on the plan hitherto annexed, containing the following area of thereabouts and situate as follows: area, county, district and province. Acres zaali ze babagirako 1,305 n'obutundu 84 ne babawa 120 ziri eri ze nayogeddeko. Yes. Mu ssaza ly'e Kyaddondo, district y'e Mengo mu Buganda province, and known as at Busabala Kaz, comprised in final certificate number 18454. Ownership, His Highness Daudi Chwa II of Busabala Kazi, Kyaddondo, Buganda province, are now the proprietors of an absolute mile estate in the mile land above described, subject to the encumbrances hereinafter set out, dated this 22nd day of June 1923, Registrar of Land Titles. Plan of the land comprised encumbrances registered February. The registered trustees: Victoria Nyanza Sailing Club, area 4.2 acres of PO Box 1527 Kampala, of that folio 6 LRV 1438. Endala bagisaako nga 10 June 1948. The registered trustees of the Boy Scout Association of Uganda, private EAG, Kampala area 120.1 acres, lease of the said land for 49 years. Elijja nayogedeko ya Ssekabaka Edward Mutesa owokubiri. Gombolola of eno Mituba esatu. Yes. Kati ndowooza tukoletinga information bulungi. Akana akasembayo kano okalaba. Eno lize eno bagiwa abasikawutu ku kyapa ky'omusajja ono Daudi Chwa. Yes. Kati abannayuganda babuzaabuzibwa bwe bati. Bannayuganda tebalina njawulo makkati ga Daudi Chwa ng'omuntu ne Daudi Chwa nga kabaka. Era bannayuganda tebalina njawulo makkati ga Ronald Muwenda Mutebi ne Ronald Muwenda Mutebi nga kabaka. Bino kambi bannyonnyo. Ettaka lino lye twogerako lyali ttaka lya bwannannyini era lina FC gyoyogeddeko. Registered mannya g'omuntu ndowooza omulabe in his personal capacity. Ye ng'omuntu. Omuntu yenna claiming ettaka lino nga ye Buganda Kingdom ayina okujja ne document
ekwatagana n'eno ng'emuwa ettaka era encumbrance eyo gyayogerako yandibadde eriwa ngeri registered one. Yes. Wano encumbrance yokka eriwo yabasikawo bino Mayiga tajja kubibabuulira leero yawe kiri wakiwanuka tajja kubibabuulira Obadde okyampa enjawulo wakati wa kati nzija kati ettaka ery'Obwakabaka liri registered under the Official Estates Act 1919. Era amataka ago bagawanikanga bwe bati owessaza ly'Ejinji owessaza ly'Ejinji e Mawokota oba ekyapa bakikolanga nga kiriko Obwakabaka bwa Buganda Official Estates. Ngera kiba clear nti kino kibeerako ki Official Estates. Kuno tekuli Official Estates. 2. Bwe tutambuza ensi eno amataka gagenda gakubibwa era gawandiikibwa era gabeeranga gazete. Mu 1967 waaliwo obutabanguko mu makkati ga gavumenti Central Government Obwakabaka bwa Buganda eyo ng'obutabanguko buva ku ki nti waliwo ego makkati ga Kabaka Muteesa ng'omuntu ne Dr. Apollo Milton Obote eyaleetera Dr. Apollo Milton Obote okulifuukinga 1962 constitution. Kati Abaganda njagala bategeere engeri Buganda gy'erina okuddukanyizibwamu eri detail mu 1962 constitution era Buganda erina constitution yaayo mu gye batabasomesa. Constitution yene eriwo eya 1995 erina akawaayiro kali 274 kagamba etteeka lyonna eryaliwo singa libanga terikontana na operation z'amateeka etteeka eryo lirina okukwatwalibwa mu maaso nga bwe liri. Kati constitution ya Buganda eva mu 1962 constitution tugikalinga forward nebanga instrument etukozesa okulalinga ki Buganda Kingdom ekyo tubadde tetukikola era mwe muva entabuzi kuba singa twali tukalinga constitution eyo forward we bandituddiza ebintu byaffe nga bamaze okukola etteeka lya chapter 247 twandize mu constitution etugamba how do we manage these properties. Ne lwakubanga basempeebwa Katende, Martin Kasekende, Kaya Kavuma, Jones Mulwana n'abasigadde tebalina bwerufu obwo tebalina butangaavu obwo bwerufiza fake word tebalina butangaavu obwo baclosinga constitution eyo ne batakikalira forward. Kati ekirala abantu kye bataabula nti mu constitution walimu akawaayiro namba 246 akazza Obwakabaka. Era okusinzira akawaayiro ako mu constitution 246 nga tebannazza Bwakabaka basooka ne bazza ebintu by'Obwakabaka n'abantu abakwatibwako ani Kabaka kubanga kyebayita traditional rulers, traditional and cultural leaders, restitution of assets. Kubanga nga tonnazza Bwakabaka buno olina okusooka n'obuzzaayo ku lubereberye gye wabusanga. Waliwo akawaayiro namba 118 akali mu 1967 constitution kajjako Obwakabaka n'abantu abaleeretedde Kabaka ne ba close person ba Kabaka ebintu byabwe mu magirira amataka g'abajjajjaffe agamanya ne gagenda mu Uganda Land Commission. Kati mu 1993 we baali bazza amataka nga bagajja mu Uganda Land Commission bali tebalina gawa kitongole kya Bwakabaka bali balina okugawa abantu kino mu beneficiary baako kubanga abali mu kulembeza obudo balowooza nti Obwakabaka butegeera era bulina amagezi n'amazima. Balowooza nti bwe tunaakwata ebintu bino byonna ne tubiwa Kabaka ng'omuntu ajja kusobola okwa-identifyinga ennono agambe kino ekyapa kyakyo abakyo mutwale, kino ekyapa kya Kagulutte Bucwereke mutwale, kino ekyapa kya Kabaka Kayima mutwale, kino ekyapa kya Erinjiri Nanfumbambi mukitwale. Ekyo si kikyakolebwa. Abavubuka abali emengo kye baakola nga bamaze okufuna ebyapa mu 93 batandika kukolerako ddiiro ng'abavubuka omuli Kaya Kavuma, Joseph Mulwana. In fact Joseph Mulwana Joseph Mulwana owagundu wa Jessa alina ettaka ekyanuuna ettaka lya Daudi kyo kwe yateeka kyefaamu kye oyo yabbaawo. Kaya Kavuma alina ettaka 78 square miles naze era osanga nga part of that estate
ttaka lya Daudi Chwa. Ne ba Martin Kasegere n'abasigadde badde bagenda babba ebintu bwe bityo. Waliwo n'omuvubuka omulala ono wa Max gwe bayita Makubuya. Apolodison Makubuya. Yabba waggulu erubowa. Ku ttaka lya Yusuf Suna Kiweewa n'agenda n'abbeera ne kutu 73 eringa ewatalika Kaganda okubodalinga kyone talika Kaganda n'abbayo nayo ekazabyeyo n'ateeka mu mannya kati abantu ababbi bwe bati bayinza kula bintu bino mbulambulukufu bwabyo ate abantu bano ababbi era be balamuzi era be balooya enda kujondaga kusaidio bannamateeka we bakonaivinze akati kankolivinga example omu ku musango guno guli vererisi guli mu Kabaka of Buganda ne Buganda Land Board oguli waguno gwe bakasala guno gwe bagamba mbo akoti zasasisamu amateeka gasamu mayanja gagakozesa ekiwandiiko kino oda y'ekkooti eno omusango ogwo guli makati ga Kabaka of Buganda ne Buganda Land Board Sam Mayanja Attorney General Commissioner Land Registration ne Fiona Balungi naye lawyer wa Sam Mayanja ya Attorney General kuba oba wabidde government lawyer wa Fiona Mayanja Special Presidential Advisor ya Attorney General era aba government lawyer wa Commissioner Land Registration ya Attorney General Attorney General wa Uganda yekiriyo wakiwanuka naye ate era lawyer wa Kabaka of Buganda ne Buganda Land Board yekiriyo wakiwanuka ndi Karujiri kati era kiriyo wakiwanuka ate awoza nekiriyo wakiwanuka mwe mwavuddeyo order kati neneebuuza omulamuzi yawadde injunction n'ategeera bulungi oba nze mujjegga kuba wobanga wasomaka newanga tewagenda mu law school common sense would tell you that there is a conflict of interest kiriyo wakiwanuka tayinza kubanga yarepresentinga Kabaka of Buganda and Buganda Land Board ate kiriyo wakiwanuka yomu nga yarepresentinga side eno gy'owaabi so kiriyo wakiwanuka oza nekiriyo wakiwanuka kati ebyo basinza ne bagamba nti kati ffe twayimiriza kati ate n'ekirala ekyo nga byonna sinabigenda mu maaso okumanya omulamuzi eyasese omusango guno tali serious mu 2013 omulamuzi oyo yasese omusango nayogera ku musajja gwe bayita Kizito Bashir Juma oyo omusajja Kizito Bashir Juma mu 2013 ate yagenda mu kooti era ng'alayira ebyo nga bye yalayidde n'akakasa kooti nti ekitongole kye bayita Buganda Land Board tekiriiwo mu High Court nekola ruling ng'egamba Buganda Land Board teriiwo kati atona omulamuzi oba kooti yagamba nti Buganda Land Board teriiwo ate okola otya order manya ga kampuni etaliiwo kati awo tugira ne mu administration of issues eyo court case gyogerako yeya Buganda Land Board vs John Wampamba yali yarani okuva 2013 paka 2014 omulamuzi yajimba muyita Eve Keruswata omuntu eyali arepresentinga Buganda Land Board yagamba nti ate teriiwo kuba ye yaloopa yali Kizito Bashir Juma era y'omu yeyeekobana ne judiciary abasobole okuba amataka g'abantu nga bayisanira oda ebyekisirusiru ng'ebyo byenjogeddeko and you see this let me turn to English. First of all, the judiciary is supposed to listen to be independent of fact and of mind. The judiciary is the third arm or the second arm of government administration in this country. It is headed by the Chief Justice. For all the judges in this country, it is assumed that for all precedents that take place in this country, they are supposed to know them. And they are supposed to build equity based on the precedents that have been existing. So the judge who gave that order in Kabaka of Buganda and Buganda Land Board versus Sam Mayanja, Fiona Balungi, and Commissioner Land Registration, including the Attorney General, was obliged to know that there is a ruling called Buganda Land Board versus John Wampamba that relegates the second plaintiff in the matter. And with that, in his wisdom, that would have stayed him from taking any further action because anyone who came presenting those facts was a beneficiary of fraud on court. And once a case is tainted with fraud on court, it is ab initio void. The level of court that is supposed to relegate that matter does not matter, whether it is a high court or lower court. Once someone practices fraud on court, once someone comes with unclean hands to court, like Kizito Bashir Juma did come, the judge was supposed to annul this claim, and he was supposed to annul the ruling per se. Then the judge, in that same ruling, Jabaweramu order, he says that he has recognized that Buganda Land Board is an entity that is run by the Kabaka of Buganda. It has had so many land transactions that closing it now would lead to so many litigative issues. It is like the judge was not sober.
The other day we just closed Crane Bank because it was doing business illegally. Yes. Crane Bank had over 4 million customers. We closed it because it was practicing illegality. Courts of law in the world can never side with an illegality. This has been the maxim since 1725 in the case of Holman vs. Johnson. Similar precedents have rolled over to a 2015 precedent, Patel vs. Misa, in the UK. In Uganda, in 2015, there is a case called Centenary Bank vs. Chandiru, which was also tainted with illegality, and it was dismissed for being reported based on illegalities. Now, here we are with the judge giving an order in support of an illegality. And this beats everyone's understanding. And when people are discussing, you see, one thing I like with the investigator is that we take time and with reason and with a seasoned wisdom, we take time and understand matters to the core. Many, it is very shameful that even the media houses that take themselves big in this country have not sat down to internalize the facts underlying the basis of the order that the people in Mengo are using to mislead the public about the status of the land and the status of the owners of the land that covers 16.65 square miles in this country. Kanjogeeko Mumbejja lwaki ensonga eno eruddewo nnyo kyetuyinza okuyitamu ngeza protracted nti ewanvuye nnyo ekandaaliridde na nnyo ebiwandiiko weebiri buli kimu kiri mu black and white. Lwaki ekandaaliridde nnyo okufuna ekyokuddamu n'okugamba nti ettaka lisobola okubaddira lyonna it's in black and white? Ekisinga okunnuma kwe kubeera nti bino ebintu tubinnyonnyodde ebbanga ddene. Yes. Tuzze tunnyonnyola ne tujjayo bwino naye Buganda tejjangayo yadde olupapula olumu okuluteekamu open n'erulaga abantu nti kino kyekyapa kya Buganda ekiri stated there. Naye ffe tunnyonnyodde ne tunnyonnyola naye bo bagezaako okutunyigiriza buli kaseera batunyigiriza bunyigiriza. Nze nkunga abalangira n'abambejja mwenna abava mu Ssekabaka Daudi Chwa tulwanirire ebintu byaffe. This is just a matter of life and death. Ebintu byaffe tuteekwa okubirwanirira, muveeyo naffe tusituke tugambe ekimala kimala. Kuba tunnyonnyodde ne tukoowa ate bye tunnyonnyola bo bye basazaamu. Kakati naffe yessaawa okwerwanako. Kuba kino tetujja kugamba nti no kyatandise eggulu. Kirudde ebbanga nga Buganda tulwanagana naye mu nsonga ez'enjawulo. Naye twagala ab'Emmengo babeere abantu abakulu batunuulire ekintu ekituufu ate era nabo basalewo ng'abantu abakulu. Kuba tetujja kubeeranga mu fraud buli kaseera. Nammwe muli bantu bakulu mwogereeko amazima. Mugambe nti ettaka si lyaffe, ettaka lyali lya Ssekabaka Daudi Chwa. Ssekabaka Daudi Chwa yalina ettaka ng'omuntu as a private mile. Naye kakati okulabanga kati tukyasika omugwa nammwe abantu abasomako nga nammwe mutegeera ebintu bino. Twandiyagadde tubeere abantu abakulu muveeyo mwogere amazima mubulire abantu ekituufu. Baanaffe tukooye okuwoggana nammwe. Nze yandibadde ndowooza yange. Ebintu bino nzikiriza bulungi. Ssaabasajja Kabaka abimanyi. Siyinza kubeera musobya kugamba nti tabimanyi. Emyaka gye nzize mbigoberera si ya interview gye nsokola ku claims byonna ebyogerwa family y'omugenzi ya Ssekabaka Daudi Chwa owokubiri. Ate era guyinza okuba si gwe gusemba. Nsinkanya abantu nkumu. Mumbejja gwe gwandi wange omulundi gwa gusoose okusinkana. Nsinkanya abantu bangi abava mu family yammwe. Ssaabasajja Kabaka yali ayogeddeko na mu kugeziganya okulaba kuba alamula. Alina okubeera ng'ensonga zino nzikiriza azimanyi. Lwaki tutuuka wano n'okutuusa nga waliwo ekisenge wakati waffe ne Ssaabasajja Kabaka. Ate ekisenge ekyo era kya creatingibwawo abantu abo abali Emmengo. Okumutuukako kizibu. Okumunnyonnyola ensonga kizibu. Ate naye ne munenyamu olw'ensonga naye abiraba. N'atavaayo kuwa statement nga ye omuntu omukulu okugamba nti kino kiri bwekiti ne kino kiri bwekiti. Naye jjukira bali bakozesa linnya lye okulaba nti ebintu bino bigenda ku mpewo. Kati ffe naffe twasoberwa dda.
tetumulabangako ng'awaddeyo statement n'emu. Gyevuddeko namulaba ng'azze n'aba Buganda Land Board okwalina mwami Bugaya ettaka lye erimu erya Cars awo wonna amabega wonna n'okujja temufunangako audience naye. Tewaliiwo audience yonna gye twali tufunye naye. Ate abapakasi abali emmengo. Kati ensonga ng'eno enkulu bweti ekwata ku ye yandibadde between us and him. Naye waliwo ekisenge wakati awo okubeera wakati waffe naye. Tetufunanga audience naye. Lwaki olowooza famire y'omu Ssekabaka Daudi Chwa II lwaki eyita mu bino kigenderere nsobi kiki? It is not problem si famire ya Daudi Chwa yokka. Famire z'abantu bonna abalina amataka n'ebyobugagga nga byawambibwa nga bakozesa constitution ya 1967 zikaaba. Presently waliwo ab'ekika ky'embwa balina ettaka lyabwe bino bali baddeko naye juzi Charles Peter Mayiga ne banne bojja ne bakolera ku ttaka eryekyapa bagala nagobako bantu bambwe naye nga ttaka lyabwe tulina okuddayo ne twekubamu ttooki. Waliwo ebintu ebiswaza kino kigamba Ronald Mwenda Mutebi Kabaka wa Buganda. Ronald Mwenda Mutebi omanyi waliwo ebintu ebiswaza nti tetuyinza kubanga buli bwe tuba n'ensonga za family ate ozireetamu abavubuka bali ab'emmengo abakozi be. Ronald kikakatako okujja mu family mu lulyo olulangira ne tuaddressinga issues za property zino naawe ne tuzimala once and for all. Ronald bw'olagira bali abeezibu, they are the sweepers downstream okukola ebintu byonna bye bakola. Ronald kijja kuba kya buswavu nnyo kuba osigazaayo ebbanga ttono nnyo nkukakasa mu Mutebi, osigazaayo ebbanga ttono nnyo ebintu bino tujja kubifuula public we binaagenda public you may end up losing the whole thing to its centrality and you know it. And I'm not threatening you, you know Ronald, I don't threaten. When I say something, I mean it. If you want us to take this thing the way you want, the way you're doing it, we will do it that way. And just between you and me, you'll be in deep trouble. So the faster you work on your voice in me, the better. Kino nkyogera kuba I belong era nkyogera ng'omulangira mu Buganda. Tukoye Mutebi okujogebwa abakozi bo. Ne tukola ebintu ebitutwala mu maaso abakozi ne bajja ne bateekawo kati nga kino isisiale Ronald tuswalemu. Toyinza kuŋŋamba nti ennaku zonna weeks eziiseewo nga bafulumiza Oden gy'omanyi nti nfu tonnavaayo okugamba abantu nti Oden nfu. Abantu basobola nakwawula mu makkati ga Ronald Mwenda Mutebi n'ekitongole ky'Obwakabaka bwa Buganda. Lwaki? Kuba Ronald Mwenda Mutebi tofangayo kunnyonnyola abantu njawulo eriwo makkati g'okuli ga Kabaka wa Buganda n'ekitongole ky'Obwakabaka bwa Buganda. Kati kino emisango gy'olaba kino bakirwa kiwanuka kye babbiramu bagikola nga bagikolera mu kitongole kya Bwakabaka bwa Buganda. Tebalina komanja Ronald Mwenda Mutebi era yajja kugamba nti nsi naye ng'ebyo mba sibimanyi. Nawe kijja kitya nti mu 1993 we bamala okukola etteeka liri ya chapter 247 bakola etteeka eddala mu 2011 eri supporting traditional and cultural leaders act institution. Kati ekitongole kye bayita Kabaka of Buganda kikiri mu order kyatandika after 2011. It was born in after 2011. Kati ekitongole kye batondawo mu 2011 kikireminga kitya ettaka lyali titled mu 1923. Tekyaligula tekisooka tewali yali kiwa basically ekyo kiri awo ekyo ng'okivuddeko. Ronald oli aware nti omusajja wo Kizito Bashir Juma agamba alina powers of attorney from you. Yagenda mu kooti mu 2014 na declaringa Buganda Land Board na next stand. Kino kyalimu Martin Kasekende, kyalimu Apollo Nelson Makubuya, kyalimu David Mpanga, James Mulwana, Kaya Kavuma, Charles Peter Mayiga n'abasigadde. Ekyo kimanyi bulungi. I do not see why you don't wake up in the morning no to run a state. Ne dissolving Buganda Land Board Public Limited Company. Owango temwagala Buganda Land Board yeberewo. Mukwate ebintu ebigwa mu public land.
komwe mulabika mwalemera ngote ebigwa mu public land mubiteeke eri mu Uganda Land Commission. Tudire amataka gaffe gonna aga private mail n'ebintu byaffe ebyobwannannyini nga ffe ba private tubyemanagingire tumanye nti Mutebi walemererwa okulaninga ettaka lya Bwakabaka n'olizzaayo mu government. Because guys, I would want to inform you, Buganda Land Board kitongole kyatandika mu 1961 mu ndagaano yakolebwa Ian McLeod ne Michael Mulonde Mukintu. Waliwo akawaayiro namba 19 mu ndagaano eyo kagamba nti wajja kubeerangawo ekitongole kye bayita Uganda Land Commission ekimanaginga public land mu Uganda. Wajja kubeerangawo n'ekitongole kye bayita Buganda Land Board ekimanaginga public land mu Buganda. Buganda Land Board terina mandate ku private mile land. It is supposed to manage public mile land. Abavubuka ba Mutebi abakozi be the sweepers ne bagenda mu kooti Kistoba Chiru Juma ali mu koodi eno nagenda mu kooti na declaring ekitongole ekyakolebwa amateeka statute nditekiriwo n'omulamuzi Ivuke Luswata ngalinga yeebase n'akulozinga nga kiringa omuntu wanakera ku maca n'agamba mukati ffe tugamba Bank of Uganda terina right Europa n'omulamuzi n'agamba Bank of Uganda terina right Europa. Ekigwera abali emengo bakwesa judiciary n'emengo n'abavubuka abali the only difference. Look, I want you to look here. Chiryowa Kiwanuka belongs to the Ministry of Justice. He's part of the judiciary. Yes. But the same Chiryowa Kiwanuka is the lawyer of Kabaka of Buganda Corporation Sol and Buganda Land Board that KK knows declared itself non-extant in 2013. Now I'm asking myself, what kind of lawyers are these? You guys talk about regulation of law, legal practice in this country. You have Uganda Law Council and Uganda Law Society. Sincerely, if someone is the Attorney General of this country, and it is the same guy who is the lawyer for a private practice for which they are in the same matter, that amounts to conflict of interest. Yeah. What is the Uganda Law Society doing on this? The Uganda Law Society has become a useless vehicle. Recently, I've seen them put big notices. It's the guy who came someone in the north. Uganda Law Society is extremely interested in that matter. I am asking myself, why isn't the same Uganda Law Society interested in a matter where the Attorney General is a lawyer on one side, and the same Attorney General is a lawyer on the other side? And even the Chief Justice should be concerned about this. I don't want to make the President enter into this fracas, because he's not a lawyer. The Chief Justice, I would assume, is a senior lawyer. I swear, if the same lawyer is representing both sides, I don't need to be a lawyer to know that it is wrong. Common sense does not allow such an outcome. No one has aired a judicial review. All the big media houses in this country are simply saying, Kabaka, etitongole ky'obwa Kabaka, kyagobye minister w'ebyettaka mu ttaka. Now, if a company can really get the orders of the chief executive of the land company in the country, then who has mandate over land? Because the Minister of Land is the alpha cum lambda of land management in this country. There is no way you can be a judge in a matter and say that a person who is in charge of managing government affairs on land can be relegated from making the correct decisions over land after investigations have been done. This sleeping judge, this dormant judge, instead of analyzing what was brought to him in total, he decided to sleep on the job and decided to give a ruling which, even if you gave to an S4 kid, would show you that this guy is not in charge. In fact, for me, I asked one of the guys, the guy who wrote this judgment, does he have M juries? Has he gone to law school? The guy told me the guy is a senior judge. I was thrown into mesmerism. And this is not the first time this is happening in this country. In Buganda Land Board versus John Wampamba, there is a senior judge called Evelyn Keruswata. They say they are experienced, 20 years, blah, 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 blah. Buganda Land Board was the plaintiff in the matter. Yes. John Wampamba was the defender. The plaintiff's attorney comes and says the plaintiff has no right to sue. Sincerely, why did the judge go with that matter? And the judge was not drunk. The decision was not made in the night. The judge does not smoke weed. I ask myself, what kind of people are these ones? Njagala mpenjawulo wakati wa Kabaka of Buganda Corporation Sol and who is the Kabaka of Buganda Corporation Sol and why do they keep on making claims? Temwawula Kabaka of Buganda Corporation Sol ekitongole ky'obwakabaka ku Kabaka wa Buganda.
Kabaka wa Buganda y'omuntu era nali Mwenda Mutebi. Kabaka of Buganda Corporation Soul kye kitongole eky'Obwakabaka ekiduganya affairs za Buganda Kingdom. Bogenda mu Companies Act waliwo kye bayita public limited company ne private limited company. Yes. Now Kabaka of Buganda Corporation Soul is a public limited company that was established after the making of the Institution of Traditional and Cultural Leaders Act 2011 to effect the directions that are given by the Constitution, effect 246. Now, that is the law that establishes the Kabaka of Buganda Corporation Soul. Now, the other law called Traditional Leaders and Restitution of Assets is a law that was made to get rid of effect 118 in the 1967 Constitution and then restitute property back to the people, Baganda, Basoga, Banyankole, blah, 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 who had lost their property by virtue of effect 118 of the 1967 Constitution that was operationalized by the 1969 Public Lands Act that gave Uganda Land Commission the mandate to manage properties of individuals that had been confiscated by the government of Uganda. Basically, the first law is a restitutive law. The second law, the 2011 law, is a law that establishes the operation of the corporate, for which Charles Peter Mayiga is the CEO. Now, Kabaka of Buganda Corporation Soul was created as a company. And you will find that every year, when we do the government budgets of this country, Kabaka of Buganda Corporation Soul, because it was established by statute, is given money to run it. That is the mandate that the president uses to give them money. Yes. It is the mandate that the president uses to give all tradition and cultural leaders cars and all the freebies they go swinging around with. That institution, on its capital, was supposed to acquire its assets either by paying for them or from getting it as gifts from different people. So, for Kabaka of Buganda Corporation Soul to make any claim on any land in this country, they should have purchased it. Without a purchased deed, they do not have land in this country. If anyone has a doubt, you go and read the case. It is called Gasinzi and Ruanga versus Grace Nampija and another. In that case, there is a 1920. That case there is a precedent that is drawn from a 1990 case, which cites an act called Act 40 that is drawn from the United Kingdom in a book called Megare Way. It says that the purchase of land cannot be, the acquisition of land cannot be a mere assumption. You should have an agreement, a deed that gives you that land. In this case we are talking about, there is no deed at all that is presented by Kabaka of Buganda Corporation Soul to prove the ownership of that land. That it was gifted them or they purchased them. They purchased it. They will tell you that they went to court in 2017, 2024, I think 2021, 2020, and got rulings that give them this land. But in those cases, they quote for you. The first case was Prince Kalemera versus Kabaka of Buganda, Buganda Land Board, and the Attorney General. One of the parties in that matter was Buganda Land Board. He had been closed as non-existent in 2013. So that means that even the rulings they are using to claim the land were decided based on fraud on court. And in these rulings I'm talking about, the key fraudster, Tobashir Juma, is still the representative. So why don't we believe that there is a kind of yoke that has been built between the guys running Mengo and the judiciary to steal people's land? Why is it that every time Tobashir Juma comes to court under the umbrella of powers of attorney for Kabaka of Buganda Corporation Soul, that court would listen to him and would not use the correct wisdom and substantive justice to decide the matters? All these matters are decided based on technicalities. No, they are decided based on procedural justice and not substantive justice. And all of us are here sleeping, just clapping our hands and listening to media houses that do not analyze things critically. That's what the problem is. What next? Court, mugaza amateeka na buli kimu kigezezaako kikyebuzaako okulwanirira okufuna obwenkanya n'ebintu byaffe.
shall continue. Tujja continuing until when our voices are But you see, our voices have been heard. Are you present in this country? Tujja continuing until when we get our land. Kubanga bano batukozesezza nnyo buli kaseera tubeerawo ne tuaddressinga ensonga zaffe in any possible way. Tugenze mu bitongole nga anti-corruption unit ne tugenda wa IGG ne tugenda wa Fiona Balungi ne Minister Mayanja bonna bakola investigations ezaabwe tebazuukuka nkya ne bagamba nti ebintu bibyo tubibawadde naye nabo bagenda ne banoonyereza ng'ebitongole ebikulu investigations zaabwe za alipota zaabwe ziraga kwe zasinziira ku investigations zaabwe okugamba nti ettaka ki lya Daudi Chwa. Naye kakati ffe naffe tukooye abantu abali e Mengo mbasaba muli bantu bakulu mwandibadde mwekuba mu bifuba ne musalawo ekyo omulundi gumu ne mutuddiza ebintu byaffe kuba we shall fight on until to the last kuba tetujja kubeera wano tusirike busirisi ng'ebintu byaffe babitutwalako ate nga byaffe owulidde naffe tulina okwerwanako ngaffe kasiti tuvuddeyo mu media right now nabo bagenda mu media ne bagamba nti naye naffe tuvuddeyo nsaba buli muntu yenna asobola okutweyungako asobola okutulwanirira atweyungeko kuba naffe tulwanirira byaffe tetwakedde enkya kugamba nti no bino twabifunye eggulu ebintu byajja twabisangawo owulidde naye kati Mengo etulaba kwegamba oba ŋŋambe oba nga ki tetubangako na balabe baabwe. If you are fighting for what is yours olina okubeera n'oli ategeera kiki kyotegeeza naye kirabika ffe tebatulabawo Mumbejja Mmengo egamba mu ababuzaabuza asfe tetubuzaabuzangako ekintu bw'obeera n'ettaka nga jjajjaawo lyali lya jjajjaawo kitaawo n'alisanga gwe tosobola kulwanirira ttaka eryo naffe kyetuliko kati kyetulwanirira mumugamba nti tetubuzaabuza agamba bino ye Dennis Bugaya n'omuvubuka Kizito Bashir Juma bebaani bano abavubuka bava mu nkoba za Mbogo batandikire Makerere University. In fact, most of the people who are disturbing us bankoba za Mbogo, Charles Peter Mayiga, Apollo Nelson Makubuya, David Mpanga, Kizito Bashir Juma, Dennis Bugaya, Simon Kabogoza n'abasigadde bavuga bankoba za Mbogo bakola ekibiina kyabwe kyekiyayeyaye eye Mengo ne bajja ne bafuna placement e Bulange. Bwe bajja ne bafuna placement e Bulange ne batandika okubalonda mpola kane besanga bine ebivunaanyizibwa abavubuka balowooza nti nno balina obuyinza okusinga abataka b'obusolya abataka b'obusolya bataka abava mu nnyumba enkulu ez'Obwakabaka n'abalangira who are us. Obuganda butambulira ku misingi esatu butambulira ku Bwakabaka ku balangira n'abataka b'obusolya era y'ensonga lwaki olaba President Museveni katakyabuzaabuzibwa yagenze John Adiringa n'abalangira n'abataka b'obusolya n'ensonyiwa abavubuka b'e Mengo lwaki kuba he has actually done investigations and found out that the people who are running Mengo Fund on behalf of Ronald Mwenda Mutebi are nothing but fraudsters. If anyone has a problem with it, me, I'm ready. Very ready. You have tried me, you can come back one more time and I'll show you. These guys do not know the law and they think everyone is stupid. Now, some of us are beyond that. We are not that stupid and we have actually proved to the world that we are not stupid. Abali Mengo tebamanyi mateeka. Tebamanyi mateeka kubanga gwe sooka ombuulire. Twasomye ruling eri ya Buganda Land Board verse 21 pamba wategedde ki? Nti Buganda Land Board omwaka ogwo kuvya dabi 13 okusinziira ku mulamuzi nti eri you can't sue and can't be sued. Kati oba bamanyi amateeka ate basinziira mu buufu ki ogenda ne bagamba nti basobola okufuna ruling mu kkooti. Ye mulamuzi ki oyo eyabaka mu kitanda kye kimu nabo ayinza okukkiriza ebintu ebyekiteekateeka bwe bityo. Who is fooling who here? Because you see, for me, I believe in common sense and equity. Common sense demands that if something is wrong, it is wrong. However much you build parameters that may appear to make it right, it is wrong. Now,
What is disturbing us here is an issue that we can start using common sense. Now, I am sorry, I am going to refer to the Kabaka here. It is high time Ronald Muwenda Mutebi, Kabaka of Uganda, applied common sense to the way things are done in this country. Mutebi is key in the governance of this country. Yes. Wankizo mkudukanya obwakabaka bwa Buganda muki. Naye tayinza kungamba nti Mutebi abeereeyo. Abuganda bakola ebintu ebyekisiru. Ne bituuka n'okuvaayo ku mikutu gy'amawulire ng'ali mu nsi. N'atakomako ku bavubuka be. Kitegeeza nti waliwo ekkobaani makkati ga Mutebi n'abavubuka be okudobonkanya Obuganda. Kyetutajja n'okukkiriza. Kikwoleka ki emyaka gyonna? Mu nnaku entono ennyo okuva kati nja kukunga nze abataka b'obusolya. Abataka b'obusolya balimu abantu 35 okuva Kabaka gwe bayita Kintu Nabakka paka Kabaka Daudi Chwa. Ezo family ze zitambuza ki Obuganda. Nja kukunga abalangira bonna. Tujja kuteekawo embeera ejja kufosinga Mutebi okuba teyeekwese. Kino akirinde ng'ambaga kuba nkisobola ate naye amanyikiriza ekisobola. Mutebi, we should grow up. You know, for us we are younger than him. Bino ebintu byenjogera Kabaka Mutebi yandibadde akola ki abyogera. Lwakiiza ebintu alina emyaka emitondoko ku ggwe sobola okulaba engeri gye babiddukanyamu mu bufu bwabyo. Mulangira tofunangako omukisa kusinkana beene ku nsonga eno? Nze njogera ne Mutebi at a very personal level. On some days he's sober. Era akubuulira emyaka naye abo baba bakolamu ensobi. Naye ebyo abigamba ffe mu private. Mutebi bwe budde aveeyo mu public atunnyonnyole okutegeera kw'abantu bye yateeka emmengo okukomawa. Mutebi atunnyonnyole kali Mutebi kale katugambe nti ensonga eno wagituusa mu maaso ge. Kati ntegeeza anedeka kati mubuulira kati. Era ndi maaso ge mubuulira kati. Naye ng'agimanyiiko personally mbadde musinkana. Ebintu byenjogera. Me I've interfaced with this guy. And when I interface with him, he sounds sober. Privately. But he has not publicly come out to sound this with the same soberness. So the time is now. We are going to trigger Mutebi to come out and be sober and publicly state the facts that we are fighting for. It is very possible, and it is just in the midst of a few days from now. Mutebi amanye ebintu bingi, Mumbeja Mpologoma amanye ebintu bingi, tumanye ebintu bingi. Ebintu ebyo tubifuula public. If Mutebi wants us to wash our dirty linen in public, we will. But it will hurt him too much. Kwaffe tekijja kumukosa. Naye ye Mutebi kijja kumukosa nnyo ne family ye. Mulangira, you sound threatening. I am not threatening. No. You're sounding threatening to the Kabaka. No. You see, the Kabaka is your Kabaka. Yes. When I'm talking to Ronald, njogera no Mulangira, nga njogera no Mumbeja Mpologoma. Yes. Kabaka aba wammwe. Yes. Kabaka waffe abeera Ssaabalangira. Is our tola head. Kati Ronald tuli ku level yemu naye bwe tuti. Abeera Kabaka eno mummwe. Era y'ensonga lwaki wabeereyo n'emikolo gyammwe. Abamu ku ffe tetubeerayo. Yes. Kubanga alina ku addressinga issues zammwe afuga mmwe. Naye ffe eno is our equal. And we are talking to him at that level. If he feels he's aggrieved, gaitogera bimukosa atope wa Ssaabalangira. Muganda wali mu buwambe. Olina okumunoonya n'omubuuza naye nze ekisuzira ku byenda bakati. Either because bw'obanga oyogera naye personal and you feel he's sober in his mind, ffe tumanye ne waffe alamula. Ebintu bino byangu nnyo. Olalabyeko ku nte y'amabala abiri. Yes. Ente y'amabala abiri bw'ebeera mu ttala ya white, ebbala erimu liyinza okwaka orange. Nate ebeera mu light ebireeja, ebbala eryaka orange ate liyinza okwaka blue. So there is that inconsistency, there is that translucency that the Kabaka of Uganda, Ronald Muwenda Mutebi, addressing his people, has to address. Now things have reached an age that they are becoming public. Nze naliko mu kooti ne Buganda Land Board nga mulimu n'omulamuzi. Omulamuzi n'agamba bino byonna byogera bituufu. Naye temuyinza kutuula eyo nga famire. Ebintu bino ne bitajja eno bantu. Yes, that's nange kyekiri. Negamba omulamuzi. Okutuuka ku ssa lino lye muliko. Ebintu bino mubiraba wano bwe muti. Nze siroopangako musango wano. Abo abavubuka b'emmengo bye bakola ki? Be bandoopa omusango. Bino byonna by'owulidde biri fact era bituufu. Naye mbyogera kola ki? Kulaga nti amazima gennyimirirako ge mazima.
era nze manjogera ebintu ne Mayiga kimanyi Mayiga bano abavubuka babugaya abandi they know I will tell you the truth as is. Some things I do not say because they will hurt us too much and our great-grandchildren. But there are also things I can say. If I decided to become myself and get out of that cloak, that will, after I have ceased caring about our great-grandchildren, we will have to say some of these things, and they will hurt. And we will continue being very good people, per se. So I don't want us to get there, Ronald Mwenda Mutebi. Please sober up, come out to the public, rain on your voice in men. We are tired. Mumbejja tumaliriza. Osola, how best would you describe the leadership of the Kabaka n'abalala okwawukanako ku obwakabaka nga bwe butambula obulala bwe tumanyi mu buwangwa n'ennono okutuuka to the extent nti kino kye tukola wano actually nze nkirabanga ekitajja nansonga nti abalangira n'abambejja okuva mu yo okujja mu kamera tekyandibadde nnyo na how best would you describe that leadership that doesn't listen to you, seems pays a deaf ear tebibakwatako, but they keep on tossing you with legalities and illegalities mu makooti? Ekisinga okuwonoona ebintu bino ndowooza obwakabaka babuteeka political. Kuba omuntu atali ku sayidi yaabwe bamulaba ng'omulabi. Ne bw'obeera ng'olina ekituufu ky'oyogera bakiraba nti kikyamu. Kati ffe twasoberwa obwakabaka obw'edda bwali buketalinga kubalangira n'abambejja. Naye obw'ennaku zino nze bwendaba we are irrelevant. Kwegamba ffe tetuliiwo tebatumanyi tebatulaba nga abalangira n'abambejja. Naye ng'obwakabaka obw'emabega bwaketalinga nga balangira n'abambejja era nga bafaayo nnyo okulaba embiri zonna ziri zitya, abalangira n'abambejja bali batya. By the way, wavangayo ne ssente mu nkuluze ezirabirira family oluli olulangira. Naye which is not now. Tewaliwo anything eva Mengo nti eketalinge fo balangira and bambejja. Kati naffe kwegamba ate bwe batuuka okutwala ebyaffe ate kino ne kitumalamu amaanyi. Toyinza kugamba nti nti ate tolwalabiridde ate n'ettaka olibajjeko ate ng'ettaka lyali lyabwe private miles nalyo n'olibajjako ekyo tetujja kukikkiriza. Tugenda kulwana paka ku muzzukulu asembayo kino kibalayirira. Abambejja bangi n'abalangira bakaba si mwemweka benze njogerako n'abatagala kulabikira mu kamera eriyo kituyita sinister move ey'oku bangi bali eyo basirize naye nga bali hurt. Buli omu asirize gyali ninga balabira ddala obwakabaka bulinga obutakyabafiira bino bikolebwa kagenderera okunafuya olulyo. Kankiyite bwetyo okunafuya olulyo batunafuyiza ddala totally. Kati obwakabaka ndowooza buliwo ku baana abalina ssente. Let me call it that. Bw'obeera nga tolina ssente tebakulabawo. Kati bwe ndabanga obwakabaka ennaku zino naye nga ffe tetujja kukoowa. Tujja kulwanirira ettaka lya jjajjaffe paka lwe tunaalifuna. Omanyi waliwo n'ekirala. Mwenye olugero lwayita nkobazambugo kwerugwayo. Zajja zokka mu bonna. Kitegeeza ki nti omuntu omunaku ennyo ali willing n'okukola ebintu ebisinga okuba ebiswaliza ddala okusobola okuba nga ye ayitamu nga ye. Kati bodira omusajja obuvugano nga bamayiga abava mu nkobazambugo ezijja zeka mu nnyanja mu nnyanga bamakubuya bakisito Bashir Juma babugaya n'obateeka in charge of administration of the corporate nga tebalina corporate governance experience, tebamanyi mateeka gaddukanya company, tebamanyi engeri ki Kingdom bw'erina kutambula bw'oba osuubira ki. Nagambye nti constitution etufuga mu Buganda yali annexed to the 1962 constitution. Waliwo provision mu 1965 constitution egamba amateeka amakadde agaaliwo gajja kutwalibwa nga gakola kasita gaba nga tegakola ki tegakuntana n'amateeka ga conflicting anagana amapya. Yes, tulina constitution Buganda kweyina okuddukira. One of constitution eyo mulimu ennyingo ezigamba nti balina okuwa accountability ya Kingdom on an annual basis. Yes. Kingdom erina okuba audited by the Auditor General of this country. How many times has the Auditor General of this country audited the performance of the Buganda Kingdom? Kingdom
Kingdom a private entity gye owninga ne government of Uganda gye bayita Buganda Land Board managing a public land for and on behalf of the people of Uganda and the people of Uganda. Ekitongole kye bayita Buganda Land Board wekyagenda mu parliament nga parastate endala nga ULC, UETCL, UEDCL nekiwa accountability ya performance yakyo before parliament okwasesinga nti kibabi bakola bituufu bazibituufu. Bino byonna ebintu bihappeninga because kubanga waliwo obulagajjavu obwekkubaani obuliwo mu makati. Omanyi waliwo kintu kye bayita Buganda Caucus mu parliament. Singa owenyereza aba Buganda Caucus mu parliament era abavubuka abaliko abasinga Buganda Caucus mu parliament era bali mu Nkoba za Mbogo abasinga bava Mengo. Kati Mengo eri properly represented eno mu parliament neno gye tutulugunyiza nti bwoleta issue yonna mu parliament ng'equestioning accountability ya Buganda Kingdom kabaga mu Burundi Obuganda kati nze twali jagamba nti mu Burundi kuba kino tap 3. Accountability for the kingdom is mandatory and it should be done. Ronald Mwenda Muteri, please learn this. Buli mwaka, we have to account to the public the performance of the kingdom of Buganda, and we can only do it by accounting for Kabako Buganda Corporation Soul. Singa tukola accountability nga bwe ino okuba. Sino issue zitezange baddewo. Why? Because olunaku lwe bagamba nti BLB does not exist. Twali tulina okudirecognize nga BLB nga asset mu bitabo bya Buganda. What would that trigger? If we were doing accountability, the government would have made noise. And abantu bonna ababanja abalina leases nga siva Buganda Land Board bandi badde bakola noise. Nezino zonna media houses, NBS, NTV, UBC, blah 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 blah. Teziraba bintu ebyo nga kikulu. Naye batiitiibya nnyo ate ebintu ebitalina makulu. Omwana kyagamba nti ensonga ezitalina makulu bazibwa nnyo obudde okusinga ensonga ezikola ki. Kati oba ekitongole ekkooti yakiggalawo ate ekitongole kimu ate ekkooti eddamu ekyaneewa oda mu gundi yaayo. Ekitongole bakiggalawo what was supposed to be done. Ekitongole bw'ofuna ruling y'ekkooti nti you can go kiggalawo. Ekiba kiddako mulina ogenda through a process gye bayita liquidation or white corporate wind down. Omulamuzi bwe yadecidinga nti BLB teriiwo baali balina okuwindinga down BLB. Waliwo emitendera gy'oyitamu ng'owindinga down company egiri extremely complicated. Bano tebagikola. Kitegeeza nti Buganda Land Board ziri ki? Ziri bbiri. Waliwo no Buganda Land Board eya public limited eyali rendered dormant by the ruling. Waliwo ne Buganda Land Board single member corporation David Mpanga ne banne gye bayincorporatinga mu 2015. Samayanja gyayita private limited company. So company B zidukanyizibwa n'erinnya lye bayita Buganda Land Board. Ekyo kikatana n'akawairo namba 37 na 38 ka Companies Act. Nsuubira nti Uganda erina Attorney General Chris Kiryowa Kiwanuka. Bino byonna ebintu bye njogerako alina okubanga Keke abimanyi. Keke, I would want to look at Keke the private guy. Keke nga tanakkiriza kuba client wa Buganda Land Board ne Kabaka of Buganda Corporation Soul. Yali alina okukola due diligence ku Buganda Land Board nga tanajja admittinga nga client waayo. Singa yakola due diligence ku Buganda Land Board yandikizudde ti Buganda Land Board ekkooti yakikola ki yakiggalawo. Bwe yandise mu kkooti ng'awuza kuno omusango kugamba ko yafunidde order ekyo yandibadde akijjukiza ekkooti. By the mere fact that he did not do it, Kiryowa Kiwanuka and Karujiri committed fraud on court. And when lawyers commit fraud on court, it is egregious and serious, and such firms are dealt with very, very harshly as per the rules mandating legal practices in the world. So we need to wake up as a country, and we should also understand there is nothing special about Kiryowa Kiwanuka and Karujiri in this country as legal practitioners. Abalamuzi abasinga bw'olaba omusonga gwe mu Kiryowa Kiwanuka and Karujiri, they tend not to even listen. These guys come and say nonsense, and rulings are given in their favor. These guys are not above the law. You guys are writing a precedent that is very bad. Wana kyo president omulala naye n'azaala abaana banafuna bakodombe nga balooya basinga bajjaji okuba n'obuyinza. Mulangira, so the age has been uttering nonsense in court. It is nonsense. This is proper common sense. If an entity was closed, how can it become my client? So judges have been... the judges are drunk. They're drunk. I don't know what kind of grass they're taking these days.
abakulu tetujja kusukka wano tunatandikirawo emengo mu buziba mu episode enaddako erina mulangira bw'atandika okwogera nawe kenyini obeera obateke but well tujja kujja n'episode endala ejja kubeera about BLB of Buganda Land Board going deeper in depth okwongera okunnyonnyoka legality the illegalities n'okubaawo kwa BLB of Buganda Land Board facing cases against Buganda Land Board should be closed like yesterday. Ngasambo yagamba. People who have titles stemming from Buganda Land Board, you have both titles, you should beware, and very soon you're going to lose out on your property. Abakulu katujje mu eddaka atakumira mpeera abatukumye. Uganda y'enkya